Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule muguluka weyongeyo n'obulamu bwo obwo bikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri abatuuze aba Terosi, nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliiza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere buwamu n'obutukuvu obukutuddemu. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Tuli basanyufu nate okubasisinkana abaana aba Sseŋŋendo na Ttimba. Nate tuyagala mufune okutegeera n'okumanya ku kweyubula kwammwe, okweyubula kw'omwoyo eri mwenna ng'abaana b'abantu abaagalwa. Nga bwe muzze mumanyi nti waliwo ebintu, waliwo amaanyi ag'enjawulo ageeyongera okubeera nga ganyenyiitira eri ensi yammwe ey'omunda, era nga kino kikosa Sseŋŋendo na Ttimba n'abo bonna abagituddemu. Amaanyi gano geeyongera okubeera nga gasuukundibwa ku mutendera ogwa waggulu, era nga bangi ku mmwe mukiwuliriza. Kitegera abagalwa, abamu mwandiba nga temwebaka bulungi, abalala nga muyina obukoowu obutonotono oba obungi, abalala nga muyina ebintu ebibanyiiza mu bizibu ebya bulijjo eby'obuntu. Abagalwa, bino byonna bigenda mu maaso kubanga bya muwendo eri emibiri gyammwe gisobole okubeera nga gimanyiira amayengo ag'ennanga oba ge muyita crystalline energy ageeyongera okubeera nga gajja eri obulamu bwammwe era ageeyongera okubeera nga gabawambaatira. Naye ekisinga mu byonna, omubiri gyammwe okusobola okubeera nga gikyusibwa. Bangi mwewuunya nti we gibeera ng'emibiri gyaffe gya carbon, ginaasigala nga gya carbon, oba we ginaabeera nga gisikiziddwa ne gifuuka egy'ennanga ginaabeera gitya? Abaagalwa, tuyagala tubagambe kino nti amayengo ag'emitendera ag'eggulu eryokusatu gatandise okubeera nga gavaawo. Mu ngeri eno gatuddemu ebizitowa, kubanga carbon naye azitowa. Abaagalwa, y'abadde atudde mu butaffaali bwammwe. Mukitegera abaagalwa? Naye kati abaana b'abantu batandise okubeera nga bakula mu ntegeera yaabwe ey'obulamu bwabwe obwannamaddala, nga balaba obutaffaali bwabwe nabo nga bukyuka bufuuka amayengo ag'ennanga. Mukitegera abaagalwa? Tebusobola kubeera nga buva mu nnanga nga budda mu carbon, nedda. Sseŋŋendo na ttimba empya yeeyongera okubeera nga erabisibwa eri obulamu bwammwe. Naye kino mulina okukitegeera n'okiwuliriza, kubanga n'ebiro byeyongedde okubeera nga bidduka. Ensonga lwaki mulaba nga mulaba obudde budduka ku sipiidi ey'amaanyi. Mulabanga essaawa ezikendeezeddwa, nga mulaba nga n'ennaku zammwe ziriŋŋanga ezikendeddwa mudde mu bbanga eritalina biro, oba kye tuyita non time mu Lunyanyembe. Abaagalwa, bino kye kituufu kye kigenda mu maaso. Sseŋŋendo Natimba omujja oyo gwe tuzze tuyogerako awangiddwa n'amayengo ag'ennanga, crystalline light, era nga yeetaaga biwewuka, era yeetaaga ebbanga eritaliimu biro. Sseŋŋendo Natimba yeetaaga ebiro bino bye mubadde mumanyi okusobola okubeera nga biva mu bulamu bwammwe, musobole okubeera nga muwanga obulamu bwammwe mu biro eby'obulamu obwannamaddala. Mukitegera? Kubanga obulamu bwammwe bwonna bwe muzze mutambuliramu mu bw'emabega bwonna butambulira mu kadde ke kamu, ebiro eby'emabega, ebyakakati n'eby'omu maaso. Abaagalwa, tumanyi nti kino kizibu okubeera nga mukitegeera mu ngeri gye muzze mutambuza obujjajja bwammwe mu bwessedde bw'emyaka, nga mutambulira mu nnyimba ez'essaawa, ennaku, emyezi n'ebintu ebiri mu kkowe bwe bityo. Mukitegera? Abaagalwa, tetubagamba nti nno olunaku lwa nkya lwe mugenda okubeera nga mutambulira mu biro mu bbanga eritali mu biro, naye muli kutegekebwa okusobola okubeera nga mwetegekera akadde ako, era nga keeyongera okubeera nga kajja okubeera nga kawangibwa eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, tumanyi nti bangi ku mmwe mwewuunya engeri Sseŋŋendo Nattimba omuggya w'anaabeera. Tuyagala tubagambe temwetaaga na kubeeramu na kutya. Kigenda kubeera mu ngeri ey'ekempoowooze. Mukitegera? Era mujja kwesanga lunaku lumu nga muli mu mbeera eyebawuliza mu mpulira ey'enjawulo. Empulira ey'enjawulo tutegeeza empulira eyo etuddemu obukkakkamu n'ebyo byonna ebibeetoolodde. Empulira eyo ebaleetera okubeera nga mwewa ekitiibwa n'ebyo byonna ebibabeetoolodde. Nga bwe tuzze tubagamba abaagalwa, bino bigenda kujja, naye nga tebinnaba kujja. Ebyo byonna ebyawangibwa mu mbeera ey'ekizikiza birina okunaabuuka. Ebyo byonna ebizze bibazannyira ku mutwe birina okunaabuuka ne bifuuka bulere. Byonna ebizze bibateekebwako mu bujjajja bwammwe abaagalwa nga bizze bibawanga mu nsi yammwe birina okunaabuuka bive mu bulamu bwammwe, kubanga bye bibadde bibakulembera. Buli we mumanya kino abaagalwa, nga bwe tuzze tubagamba emirundi mingi, obulamu bwammwe ng'abaana b'abantu butandika okubeera nga buyimusibwa. Tumanyi nti batono nnyo abamanyi ku kino, era tumanyi nti batono nnyo abo abazze bakozesa amaanyi gaabwe okusobola okubeera nga baliikiririza ku maanyi gammwe, bo ne bekkusa. Kitegeera? Tumanyi nti mukola kyonna ekisoboka mu kadde kano, naddala mu myezi emitono egijja, okulaba nga mulaba nga mweddiza amaanyi gammwe ge mwali mwafiirwa okubeera nga mugawa abo abatono ab'olubatu abazze bagakozesa mu ngeri etali nnungi. Mu ngeri eno tubasaba mwesige obulamu, mwesige amakyusa agagenda mu maaso mu nda yammwe, mukitegera, n'agagenda mu maaso eri ab'eŋŋanda zammwe, eri emikwano gyammwe, kubanga kino kye kigenda okubeera nga kibayamba okweyubula, kye kigenda okubeera nga kibayamba okukula mu kwagala n'ekitangaala ekyannamaddala. Mwesiga obulamu okubeera nga buddamu okuwanga ensi yammwe mu kadde akakakati, kibasoboseza okusobola okubeera nga muteekako emmanduso ey'okwagala okutuukiridde n'ekitangaala ekituukiridde. Kibayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kiki kye muli n'obulamu obwannamaddala ki kye butegeeza. Abaana aba Maama Natimba, Kyonna ekigenda maaso kyekigenda okubeera nga kijja maaso mu myezi egijja, musigale ku nnamuziga y'omutima gwammwe, musisinkane omutukuvu abatuddemu, kubanga w'amaanyi atudde mu kitangaala n'okwagala, era nga ye mutonzi oyo eyawangibwa mu nda yammwe. Tuli wano okusobola okubeera nga tubawanirira, okubayambako okubeera nga mukula, naye tetusobola kubeera nga tukibakolerera. Abagalwa, tewaliwo asobola kubeera ng'akola mulimu gwammwe gwe mwetaaga okubeera nga mukula mu nsi ey'omwoyo okuggyako mmwe mwekka. Tubawerekera n'okwagala okusukkulumu. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.